Olwaleero tugamba tutya nti emmaali y'abazadde eyo naye esobola okuyamba okwongera bizinesi amaanyi. Emmaali y'abakadde baffe naye esobola okutuwa entandikwa ennungi nga tetwewoze. Abaana bandibadde batwala mu maaso omuzadde ky'abadde akola. Omuzadde alafuubana n'akola bizinesi ne yeewola ne yeerekereza ne bamubanja n'asula ku tebuukye, oluusi bamusibye, ayagala akole ekinaagasa abaana. Kyokka oluba okufa ng'omwana asammula, ng'agula boodabooda, nga ssente azitwala mu betting. Omuzadde ky'aba akulekeddewo osaana okikuze, okizaaze, okitambuze. Waliwo abazadde atuuka okufa ng'ebbanja lyalese omwana talina w'alitandikira. Kati abamu muno buno COVID yakitukola, ebbanja ly'eddwaliro mulina kutunda ate byonna ne mutunda bizinesi ya muzeeyi okugimalawo, okuggya omulwadde mu ddwaliro, okuggyayo omulambo mu ddwaliro, biri byonna byalese musooka kubikuba ku nnyondo ku supiidi awo. Omukulu BMK agamba nti emmaali y'omukadde wandirwanye esigalewo, oba naawe oyongereze ku eyo. Abaana oluusi batandikira awo ate oluusi ne beetema nga muzeeyi yakakutuka, buli mwana n'asika ng'atwala. Oluusi bamaama banjawulo olwo ne gujja bagira nga munnaye ne baama bwe babawaga, lwaki babazannyira mu maali yammwe, bawoza mugabo gammwe, lwaki temufuna mugabo gammwe, lwaki emmaali ya kitammwe, nammwe mulwanirire emmaali ya kitammwe. Ate nno awo nno mubeera ba mukisa. Jjo nalabye amawulire ng'ate maama azaala abaana ababiri ate ye yasalawo atunde. Ndowooza obuwala yabugamba mwe munaafuna abasajja be banaabakolera emmaali yammwe, ndaba n'eno kitammwe yagikolera nze. Omusajja olwali okufa maama ye n'atunda, obwana kati bwe bwerwanako. Ayongerako nti nga munnange bw'oteekateeka ebibyo ggwe nga ggwe, fuba nnyo abaana obasomese, kye kisooka. Okulwanira emmaali kujja kukendeerako, kubanga kati olutalo tululabye, abalwanira emmaali abaana eno oluusi baba tebasomyeko. Abaana abasomyeko tebeesikaasika nnyo nga batasomyeko, basika kale naye tebeesikaasika nnyo, bandiyanguwa okukkaanya ku nsonga ezimu. Kaakati bwe tuba tunaalaba nti bizinesi zaffe zaakugenda mu maaso naddala nga tuvudde mu nsi eno, abaana basomese ate awo bajja kulwana okukitwala mu maaso.